gano ge maka agasangibwa Munyonyo bambega ba poliisi ge bakedde okuzinda. Kino kiddiridde okukwata abantu munaana nga balangibwa okwenyigira mu kukuba ssente ez'ebicupuli na ddala ddoola. Ekitutte poliisi kwe kwaza amaka gano okuzuulayo obujulizi ku nsonga eno. Ne twagenze okubasalako ne tubasanga nga balina ebintu bingi nga ebimu bye bakozesa nga gold kwe babira bannayuganda kwe babira n'abantu abamu oboolyawo n'abantu abandi badde nga bazze okusiga ensimbi nga bamusiga nsimbi investors. Bwetyo poliisi yesozze nnyumba n'abamu ku bakwati era bano bennyini be basitudde safe omugambibwa okuba ebicupuli okuzireeta wabweru. Charles Twini ayogerera ekitongole ky'abambega ba poliisi atubulidde ebikwatagana ku nsimbi zine zirowoozebwa okuba ebicupuli. Ente ze twina ze twafunyeeko ziri wakati w'emiliyoni ebbiri n'emitwalo makumi anaawo neera engeri gye twafunye ba experts kati bagenda kukola obuvunaanyizibwa obw'okubanga ababala buli noti oboolyawo tujja kumanya exact kubanga okubala nga owandiika buli siriyo namba mulimu gw'amaanyi ate nga in the interest of justice tulina okubanga tukikola. Abakwate bonna wamu bali munaana nga kuliko bannansi ba Congo bataano omunaigeria omu so nga abalala bannayuganda. Poliisi erumiriza nti bano baludde nga bafera abantu. Nga bannayuganda abamu nga bamanya mulimu ne bahonarebo babacapye sente bakaba bali eyo abamu bafanize pressure. Naye nga tasobola kuvaayo kweraga nti mutuufu baamubba kubanga bw'olaba engeri gye bakolamu mulimu gwabwe oboolyawo bw'owetumiikiriza oyinza okukyavoidinga naye ku lw'okuba abantu abamu baagala enfuna y'amangu bajja ne babacappa. Ab'ebyokwerinda bagenda kwekebejja ddoola zino okumanya obanga ogyeko ez'ebicupuli waliwo ennamu ze bajja ku bantu mu ngeri y'okubawuddiisa. Omulimu gukyagenda mu maaso kubanga tujja kubitwala mu laboratory eri independent erabe oba ssente ze twafuna ze dollars oba namu. Engeri abamu ku bakwate gye bali ababundabunda okuva e Congo poliisi ensonga egenda kuzikwataganya n'eyafeesi ya ssaabaminisita. Akakiiko akaateerebwako ate nga kali mu mateeka mu Refugee Act bakayita Refugee Eligibility Committee nti waliwo engeri gye beekenneenyamu omuntu abasaba obubudamu ate bwe babeera convinced awo ne balyoka ne bamukkiriza okubanga afunye obuddamu wano. Tujja kubasaba bagezeeko okubanga mbutuufu bongeramu amaanyi kubanga oboolyawo oyinza okusanga nti nabana abasajja bano n'eyo gye baava baddukayo okukola emisango kati ate ne baagala kuddukira wano. So tugenda kukiteekamu amaanyi ekirungi akakiiko ako kalimu n'aba intelligence naye nga tujja kubengeji nga tulabe nga tebatusindikira abantu ate abazzi b'emisango. Baba kozesa ssente ez'ebicupuli ne babaako bye bagula poliisi ebalabudde. Teeka lye bayita Anti-Money Laundering Act tujja kufubanya okubanga tulaba nti buli kintu kyonna omufere oba omuzi w'omusango kyagula ng'akozesa kye tuyita proceeds of crime tugenda kukitresinga tukibowe nga tuyita mu mateeka then tubitunde ate nga tuyita mu mateeka ez'essente zigende mu nsako ya gavumenti.